Olunaku lw'eggulo namungi w'omuntu yeeyiye namugongo okujjukira abajulizi ba Uganda abaafiiririra eddiini. Olwaleero tuzzeeyo mu kifo kino okulaba embeera bw'eri. Mu nkuba ekedde okutonnya, abamu ku beetabye ku mikolo gy'abajulizi bakedde ku linnya zibazza waabwe. Abasuubuzi tubasanze bali mu kutegula midaala gyabwe nga n'abalongoosa bwe bakola ogwabwe. Wabula abantu abawerako bakyakonkomalidde mu kifo kino olw'okubulwa entambula so nga n'abalala baabuliddwako bannaabwe be bazze nabo. Abasingira bakadde, kye tujja okukola kwe kulaba nti tukolagana ne church okulaba nti bw'aba nga alina gurupu gye yagiddemu oba disitulikiti gye yagiddemu okulaba nti organizinga ne baasi okulaba nti at least tubazzaayo gye baavudde. I lost my transport. Akasawo bakabye. Twadi ffe nga tumaze okuvaayo abaserikale ne batucungira ngu tuleke kutawaana babanze omukulu abanze agende. Kati be nabadde ndina nabo ne bakola ki? Bo baabadde bamaze okugira ki? Okuyitawo. Kati ffe ne batugalira. Kati nze okugenda okubanoonyaako motoka gye yabadde esimbye n'embula. Balimu ebika bisatu. Waliwo abalina ssente, mu abo balina abalina ssente naye nga tebakyajjukira gye baava. Kampala muzibu, Namugongo wala. Era bw'ondeka nze akasente nkekwata nene ninoonya anantambuza. Abo we bali. Tulinawo abalala abatalina ssente nga baaziridde oba nga bazina katono ne kaggwawo. Ate tubeeramu n'abalala abalwadde b'ebitwe. Atwala ekigo ky'abajulizi e Namugongo, Father Vincent Lubega, atutegeezezza nga bwe bakyasunsula abantu bano balabe nga badde eka. Ne bwe bawa ssente bayinza obutagenda, kati olina okumanya kizibu ki buli omu ky'alina. Kyobulaba nga tubatuuzizza wansi, poliisi ebalabirira nti twabawa aluma munne, twabawa kuba munne, omulala omulimu oguddako gwaffe ab'e Namugongo okubasootinga. Kyobulaba siyinza bimaliriza byonna leero. Abaana abawera 23 baabuliddwako bazadde baabwe nga bano poliisi ekyatubidde nabo. Basinze kubulira mu kiseera kino eky'okusena amazzi. Abazadde abasinga baade basena amazzi nga baleka abaana baabwe ku bbali ng'abaana bwe baabalese tebabasangawo. Naye nga abamu twaze tubafuna n'abalala basinze kubulira awo nga bayingira. Nabadde nze ne anti wange, mukujja ne anti wange mba ndi awo ne fentingira wakati mu bantu. Ne bantwala mu kiliniki, tiwe nadidde engulu nga mponye ne ngende wabweru ne munoonya n'ambula. Poliisi era etegeezezza nga bwe yakutte 28 mu bumenyi bw'amateeka obw'enjawulo nga bano bakuumibwa ku poliisi ya Kira Division. Misango gye babadde beenyigiramu okusinga kwe kunyakula olusimu, abalala babadde batamiivu nga balwana, omu ku bo alina ekibumbe. Yadde nga guli gutyo, poliisi egamba emikolo gyatambudde bulungi okutwaliza awamu. Ali Mivule, NTV Akawungezi.